Oluvannyuma lw'omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba okuvaayo nabanga awagira eggwanga erya Russia okubanga lirumba eggwanga erya Ukraine era nga yatadde eggwanga erya Uganda mu matigga oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okubaako bye baayogeredde eggwanga erya Uganda naddala eri obukulembeze bwayo. Kyaddaaki omukulu Bobi Wine avuddeyo nabibanga ayogera ku nsonga zino. Omukulu ono avuddeyo n'agamba nti Museveni ne mutabani we lw'ensonga nti buli omu abamanyi nti bantu bawakuzi bantalo era bantu baagala ntalo n'avaayo n'agamba nti ye nga Bobi Wine tali surprised olw'ensonga nti tewali kintu kiyinza kuva mu Muhoozi okujjako okubanga ye nga ye buli saidi gy'abawagira saidi eba ya kutulugunya bantu na kutta bakyala n'abaana. Kyovola bantu ye teyeesisenamu okubanga awagira eggwanga erya Russia okubanga lyalumbye eggwanga erya Ukraine okusobola okubanga litandika okutta bannansi baalyo nga tebalina yadde omusango gwe bakoze. Omukulu Bobi Wine avaayo n'agamba nti muyinza okuba temukkiriziganya na bufuzi bwa mukulu amanyiddwa nga Volodymyr Zelensky ng'ono ye pulezidenti w'eggwanga erya Ukraine. N'agamba nti Zelensky ono former comedian yali musajja munnakatimba ate nga kazannyinkirizi oba muyite actor. Oye navayo nagamba nti abantu bangi ba political analysts bavayo ne babanga tebakkiriza mu bukulembeze bwe ng'abamu balowooza agenda kuba mu byakusaaga nga balowooza wakusaagasaaga naye ate mwatu omukulu ono aba province nti yadde yali talina experience kutuula mu ntebe eyo naye yaba provinga nti ye nga ye waliwo kye bayita free and fair elections mu ggwanga era abantu ne bamulonda era abantu mu kumulonda mwattu essaawa zino oyo ye mukulembeze essaawa zino eyasazeewo n'agamba nti nze sijja kufuluma ggwanga wabula nze n'abantu bange fenna katugende ku front line tulwanirire abantu baffe ab'eggwanga erya Ukraine. Ekyewuunyisizza buli omu kubanga mu bitiibwa byayina n'akasente kayina yandibadde asobola okufuna private jet ye n'ayabulira eggwanga erya Ukraine n'asobola okubanga addukira mu nsi endala n'abanga afuna obuyambi eyo saidi ng'abantu be abamaje n'abantu bonna abalese mu ggwanga eryo balwana bokka. Naye omukulu naye yayambala ebyambalo by'amagye n'asobola okubanga naye afesinga omuyaga basobola okubanga balwanyisa omukulu Putin. N'agamba nti Muhoozi ebintu ng'ebyo ye nga ye tebimusanyusa olw'ensonga nti Ukraine eri democratically elected abantu be balonda omukulembeze so si bya dictator nga w'otunulira omuntu nga Putin ne taata wa Muhoozi Gen Yoweri tibuhabura Museveni. Era Bobi Wine avaayo n'agamba nti some people often ask us which side we stand on regarding international politics. Era navayo n'agamba nti our simple answer is to stand with justice, human rights and good. So mukulu Bobi Wine n'agamba nti we stand with truth, we stand with the oppressed people all over the world because we know the oppression. We know what oppression feels like. So Bobi Wine yadde agezaako okubanga asomesa Gen Muhoozi ensonga zino si bintu byakubuukira ku Twitter nobanga okola statement olw'okuba okyamuse olw'ensonga nti gw'oyinza okwogera by'oyogedde ne weerabira nti eggwanga erya America liyina percentage nnene nnyo ku ggwanga erya Uganda naddala mu bintu Uganda ebisinga byekozesa kati weetandika wetutandika okugula olutalo ku America ate ffe sanctions ze baba yinza tuteekako tuyinza obutamalako yadde wiiki n'emu. So mu mbeera eyo ebintu nga bino nga tannabiwandiika ku Twitter abamu bavuddeyo ne bagamba nti yeetaaga afune omuntu amanejingira Twitter ye kubanga ye ayogeza excitement ayogera ebintu neyerabira effect gye biyinza okuba nabyo mu ggwanga erya Uganda. So
Bobi Wine bwati obwe yavuddeyo mu bukambwe era nga fetugamba nti subscribinga onyigena akade osobola kubanga update zonna ezigena maso mu ggwanga erya Uganda tozisubwa.